Obunene bwa ttatu ya Lydia Jasmine gye yeekubye ku kisambi bantu bangi bavuddeyo okubeera nga bagyegweka amaaso n'abalala ne boogera omugambo ogutokomoka ku ttatu ye gye yeekubye awo ku kisambi eri mu ngeri ya kimuli naye abantu abasinga mwenna muyinza okubeera nga temukimanyi lwaki yeekubye ttatu naddala specifically ku ekyo ekisambi awo wennyini. Number one, mukusookera ddala abantu abafollowinga stories zange wano ku SMX Media nze mbeebaza y'ensonga lwaki mmwe mufuna bwino. On top of that mufuna continuity ku stories zetubeera tukoze nti ffe tukola story ne tugivaako awo oba story endala egenda okujja nga tusobola okuwaako reference ku stories zetuze tukola. Ensonga lwaki gwa ya subscribinga ku SMX Media oba gwagenda okubeera ng'osubscribinga obeera bigenda kunyumira nnyo oba kwanguyira okutegeera obeera ofollowinga stories zaffe ku SMX Media. One, ensonga lwaki Lydia Jasmine yeekubizza ttatu ennene bwaguuga ku kisambi mukimanyi bulungi nnyo actually yali time ya either ali January oba mu December. Lydia Jasmine yavaayo n'agenda performinga ng'alina enkovu eri fresh ku kisambi n'atutegeeza mune waliwo ekyamwokya ku kisambi awo wennyini we yakubye ttatu nga kinene so waliwo yajja agenda performinga n'ayambala kapatula kati ng'enkovu erabikira ddala engeri abakyala abo gye banyirira ebisambi skin ng'enkovu erabikira ddala. Ye n'avaayo n'agamba sigenda kwekweka mb'oba nkole ki oba nkole ki olw'ensonga nina enkovu mb'oba nneme kwambala abuntu bwange bumpi nedda jja bwambala kubanga ndi proud okubeera nga nze Lydia Jasmine. Ekintu ekibeera kyanjokya ekindeetako enkovu ey'amaanyi efaanaganako bw'eti lumundowooza siyambala ebiki bye nina kwambala mbongezeeko kweka omubiri gwange oba ngezeeko kweka enkovu naye n'atutegeeza lunywe nti yajja sigala yeyambalira obumpi sikakubadde nti waliwo ekyamwokya kimuleetako enkovu ine ekyamwokya kyamwokyeza ddala oba yali paasi oba yatuula ku kyokya naye kyamwokya awo ku kisambi. Ndowooza finally n'amaa n'afuna solution yeeyo enkovu kwe kukubawo ttatu ennene bwaguuga. Eyo ttatu teyagikubyewo mbw'ayagala kwekuba ttatu nnene nedda yagikubyewo kweka nkovu eyaliwo ey'ekintu ekyamwokya. Yeyo reason yokka lwaki yeekubisiza ttatu. Yandibadde yeekubya akattatu akatininga waabulina alinako butatu obutini alinako wanene ku kibegaabega kwegamba alina butatu bwe bubadde butinitini naye eno bwaguuga lwaki yagyekubye eri mu kubeera nga ebikka owali enkovu ekintu ekyamwokya teyatubulira specifically ki ekyamwokya naye enkovu yaliwo n'atutegeeza mbu waliwo ekyamwokya so yabadde agezaako kubeera nga abikkiriza nkovu. Kubanga tuotunawo enkovu tosobola giraba kubanga enkovu eyo yagikubyemu ttatu. N'abantu abasinga by the way ttatu ze bagenda beekuba abasinga babeera babikka nkovu. Wano ku SMX Media tujja sigala tuku updates kyonna okola subscribinga nyega notification bell ebisigadde obitulekere.